Yes, ku Pregen Media gwe najjo sinzira okubanga wekumide ku mukutu tugamba mwatu subscribinga gwe omupya osobola okubanga updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda tosubwako yadde neemu. Era nga n'olunaku olwaleero amawulire ge tukuleetedde ge g'omukulu amanyiddwa nga Bobi Wine. Kyaddaaki omukulu amanyiddwa nga Katolu Bwama avuddeyo n'abanga ayogera ebigambo ebyewuunyisiza bannayuganda. Katolu Bwama comedian ono avuddeyo n'agamba nti obulamu bwe buli mu matigga. Era nga former MP ow'Erubaga ono avuddeyo n'agamba nti yakawona obutwa emirundi 3 naye nga ekimuwonya obutwa obwo gy'emyoyo gy'alina egy'ewaabwe gye gisobodde okubanga gimutaasa okubanga tanywa butwa buno. Katolu Bwama n'agamba nti naye yagenze okunoonyereza n'okizuula nga kiraga nti omukulu amanyiddwa nga Bobi Wine kyaddaaki yamusindikira abantu abalina okuba nti bamuwa obutwa buno asobole okuba ng'ava mu bulamu bw'ensi eno. Katolu Bwama yakkaatirizza n'alaga nti Bobi Wine ye nga ye amwagalira ddala okuba nga avudde mu bulamu bw'ensi era ayagala okuba nti amulesa obulamu obuwooma obw'oku nsi kwe kusalawo okuba nti ye nga Bobi Wine mbu yeewaayo okuba nga amusindikira abasajja abatemu bamuwe obutwa oluusi waliwo n'abamugoberera. Ebintu bino yabyogedde omukulu Katolu Bwama, naye ffenna tumanyi nti omukulu Katolu Bwama atayagalira ddala mukulu Bobi Wine olw'ensonga z'okuba nti aba NUP bamukubira ddala akalulu wali e Rubaga n'awulira obusungu bungi nnyo to an extent nti buli interview gy'abeerako alina okuba nga ayogerera bubi nnyo ekibiina ekya National Unity Platform. Naye tetumanyi oba bye yayogedde bituufu, naye ng'ate wobitunuuliramu kyeyoleka lwatu nti Katolu Bwama ono alabika naye ali mu nsonga ze endala ayagala kubaako kyayisaawo, naye nga updates nnyingi tujja kuba tugoberera ensonga eno tulabe wa gye naggukira. Tugamba bugambi ku Pregen Media gwe najjo sinzira likinga commentinga era osubscribinge.